It is the final channel. Be in the know. Eddie Kenzo. Eddie Kenzo. Waliwe chifana nje chitambula. Ngachiraga ntikare. Arabika aziza wo. Omwana. Rema. Bamo tadeko. Chino chewa itechivati. Oba chikarina. Omwana. Omunya Rwanda. Echigambi bwanti munya Rwanda. Luanyirira ye. Ate mchimanyi. Wanene Uganda. Oli wanyiriranga bagambo munya Rwanda. Bagamba. Mwana mwalono munya Rwanda. Abadda pepe ya ne Kenzo. Okumalira kati ebanga deneko teri ali specific abamu myaka ebiri abamu bagamba myezi ebiri abamu ne bagamba oba wiki neyenga ekitambula balaga nti mwana muwalono yali ikinze ekifaananyi kino kuba wogenda ku page ya Kenzo yonna tosobola kukisangako neyenga eri abantu gye babadde bali ku Eddy Kenzo nga bagamba tulinda mugole nakayimba naye nakafulumya bagambye omugole yono yennyini. Omugole yoyo. Ndoza kati gwaweze omwaka okuva Kenzo we yava. Si mwaka. Remo okuvewa Kenzo. Kenzo yali amusuddewo emyaka ebiri. Emyaka ebiri. Kati gire emyaka esatu. Okuva Kenzo we yava ewa Rema. Rema. Era pressure nemudira. Ngabana wamugamba. Wakola emikole ejamani. Eksi wa Hamuza. Yakole mikoro nokuzala nazala. Rema, what is not happening? Do you need mukama na yamba? Oba. Biri kushoshoro media. Mwibabu uzanti chichi. Mukama na yamba. Akakere nda mira kamia. Na hevi anavyo gira. Mbu akakere nda mira kamia ka. Chichi. Pressure eno. Jebata deku Rema. Sinu unji. Na ye. Bino ebintu bijja kasita weteeka mu butaala ekiyitiridde. Kasita obeera nga gw'oli wa butaala. Abantu bajja kwogerako. Kuba munnaayi. Oba wayingira obutaala, wayingira obulamu bw'abaserebrity, buli kyokola kiba kya kabi, buli kimu. So nabo, ba social media inroads and outroads, babeerako nga balaba bagamba tubuulire. Omukwano gwammwe. Guberanga oguyingidde supervision eya online. Atena feba na mauli tuba tunonya. Chie chitambula abantu bogera kuchi. So tuwalabia chine chifana. Tugamba ok. Katumbawe. Amumanyi osobola okutubuulira kumanya. Na ye. Kenza bata ina musango kwa akoze kufuna mwana. Era in fact abantu basanyufu nnyo okulaba nga Kenzo. Asuddewo ekyana abamu kye bayise kikyotala naye nze ndowooza filters ayinza oba mweru naye ne filters eza Snapchat filters ebifaananyi amasimu kati bano levo nene bakwatira ddala gali agalagirwa masimu agalagirwa agaba gasobola oteeka effect ku kintu kyonna nobeera nga tewegenzera mu studio Kenzo ono abaye mwana muwala mulagensi emikolo tukukwajje Eddy Kenzo emikolo jivenga jigenda maso. Kubanga kati ensi cheri ndirira. Ngeri we bagamba Rema otu wadi baby. Ne Kenzo bagamba watagwani. Tubulide. Kano na mawilo okuja. Waduo oka boroga akapia akabadeka akajia. Ngakogera kuedi Kenzo. Kata demu awe visike. Nti apromotinge visike. Doze chifana chino kwe kufayo kulage ensi. Nti muna yo musajwa gemuro wo zambu wabisike. Mwabipromotingo bakulachi. Musajja mu butuufu walaali era omwagala wuuno ekifaananyi ekyo we kiviiriddeyo story yeye ebadde etambula waliwo omukutu omupya nja gunoonya ngubabuulire kubadde gutambula gukubaakuba amawulire awo bano baalidde sente mmeka ne bano baakoze kino sente bweziti kati gwabadde gukubye ndi Eddy Kenzo waliwo n'omusajja omulala oba generaani batambuza ebisiike mu Uganda ekifaananyi kino kwe kujja. Era ne kibikke emboozi eyo n'esaanawo ndowooza omwagalwa kwe yasinzidde n'agamba nedda lwakuba omusajja asalawo n'aba ize mwamuleetedde omuliro we yagamba okuyiwawo omubiri wano mu bya struggle nemuteekawo omuliro ogw'amaanyi ndowooza n'asalawo abepowa Kenzo alina oluyimba olupya waluyita sango lwe yakata lutambula musobola okugenda ku channel ye ne mulunoonyako ne mululaba ayine mwana muwala Martha Mukisa ono yeyadda mu kifo kya John Black. Eri mulebo ye gye yali kati buli omu ekifaananyi kiri awo
tetumanyi kituufu naye final channel yekulete de goli wa dembo kusalawo nombolire kituufu wano ku final channel oba non pabulamu nogama nedde ekyo si kituufu naye nga yegamawulire agatambula. It is the final channel B in the No. Kamba kube mukundongo. Kamba kube mukundongo Justity. Na ikenzo tukwagaliza birungi byerere. Wabanga yoyo mwana. Mu butuufu okubyeko kibuloka. Si kibaati kyokka. Kino kinayini kye baba kubyerema. Kuba munayo mwana anyumidde mu filter. Katusubirenga ne filter teziriiko. Ali kwalaali. Kere gyali omunyarwanda asobola okuwera kwalaali. Naye waliwo abantu abamunga mu butuufu ku filter banyirira. Naye kasito jako filuta ne makeup mu butuufu ne wejjusa. Osobola okumpandikira awaabo serebu akyasinza okujumira filuta ne makeup. Obamba ogere nabakolerayo awo amaanyi g'ebizigo ndowooza ngenda bakolerayo baserebu abakyasinza okunyumira mu makeup. Mbabawe baserebu 10 abakyasinza okunyumira mu makeup. Naye era obulungi kwefaako. Naye nga baami bakoze ka makeup baba baamaanyi nnyo. Naye bageze bakanaabeko. Bageze bakanaabe. Ojja kakasa ensi nti Katonda yatonda aleeta. Maama. Akakayimba kamwaka ki. Think that was 2006. Kati mugamba wabula za Nero veteran. Nedda ffe twalina radio ku kyalo. Ne tuwulira akayimba akawaana bonna abalala. Bakawulirira okwo era oba oli ku final channel. Natomanyi omusajja obamuyita ragadigidigidigi. Ragadi. Ragadi yali kyali wange ssebo. Yali kyali wange nyamunoonya akambulire. Kye kyagenda maaso mu kalulu. It is the final channel B in the No. I'm out. Katibiri kukamo vabi kambo vyange vya mpola mbika takata wengu wana kulira kundongori katinji kuba wazina wekule ngoma weku sota sota wazina laba waka kankanya laba waka kankanya laba waka kankanya adambo lazina toba munange nyo ganova ndoga laba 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 usagala. Kakankanye, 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 kakankanye
oyo mungu ya mua nadi alina figa nama waka kankanya atambula zina mungu ya mua nadi alina figa towa munange nyo gano vando galaba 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 usagala e kampala usagala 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 Hace tula, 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 hace t